Sero Kenya yomweri yanga yekule kubo mateka Sharing a video. La visa. Ina kugamba boy. Ebintu ebimukunze kwa bichoka macho chimanya. Echo chimanya se yali nganeta ka netaka 5 ke wanoka timu da chike size wala. Yamis
CD power bank. Yes, they are in the way, but I can't come in. I'm going to Chibanda.
Chakobi mwana na werekeza cho inoko la nonga mankimure nyiremu Yama Chakobinyo chakobinyo Na kugamba Mugukume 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 pata uchi Na uchi One love one love Yoko ya Kachi ulira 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 Yama Kamulisa presidenti kwanga Uganda is excellence Rrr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 
Bura. Oji chagera. Naenda kwa mani. Kwa mani. Kaya. Usungu merere.
Show one time. Lavisa, Lavisa, Lavisa. Bamo is the president. Lavisa. Soga, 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 soga. Oh,
kama moja abana bachagwa ile situ Bakosika koka tengo Naika nyenye munzani hey. Nakugamba, nakugamba, nakugamba wanoku Wanoku babilasi amaze manji zi nakugamba Bawadewa ina siwa rugamba wadesi Obalabi, amaze mahiri nivu Kugambi amaze kabadde wana atasoba enkumi esatu kyobomanya nakugamba oline bobelasi ku kamera ebintu ebimu Mamo isa isa kisenense robati chakula isenta mpresident kwanga Uganda manyi wabera abantu eno security obo ino jisubira ndi baba baino kubanga bekwe kakwe kamo anti obimanyi Mamo isa da president of Uganda isa kisenense robati chakula isenta mona kugamba president wa muchitundu obinde baba ino chukamu bulicho subira kiba kinya okuchukamu nakugamba bulicho subira kiba kinya okuchukamu semo bobi babilashi yali ku kamera Bobilasi yali ku kamera simu mubi abakato baleke bagenze mukisikirize abasirikale bamwe tebalina kiddako kyobomanya lino eggwanga lyonna baali wamba wamba ddatwa lino linunula
كاش من أبيكم. وأمكوا على تفانا يا سيدنا. إيه دي. على تاعيري. ما نهانج ما بولي ذي. ما بولي ذي بانتو بانج. ما بولي ذي بانتو بانج. ما بولي ذي بانتو بانج. Oyabade musawo hadija mubitiba ebitokomoka nayenga bya bulijjo na kugamba ati ono president alina kukumibwa bintu ngwebyo yaman oline kisajjajo kibobirasi ku kamera na kugamba nze ogwange gwakulabisa ogwange kuba gwakulabisa mateke kyo mukimanyi bobirasi omumanyi ogwe kuba gwakulabisa abakungu mugamba mutya bananga munekane kanye embera mugiraba muti embera mugiraba mutya abantu bangi balimu kubuuza ebibuuzo ne bagamba nti abantu ba NUP lwaki mutwala abantu mu tawuni ku mapeera wa ne mubeera eyo kuba emiti balaga tebagiraba abantu balowooza tuli ku mapeera abantu badambaga batuli fodi nga tebakkiriza abantu nga bangi nnyo okusokera jana kawola nekiri mu ggwanga kya president wekyagabalansi mazima nga bannayuganda tuli basanyufu nnyo kubanga ye tumwagala byala byensonga lwaki tatugulirira tuteekamu akatono ke tulina ne tugamba nedda kama mbaani mbaya ekijja kijje bwati waabadde akyogera mazima abantu bano bonna bazze lwa mukwano gwe balina eri president w'eggwanga kitegeeza ki nti mwami jajja muzzukulu akukubye akukubye talina kiddako akukubye n'enkoona jajja yaani ogamba nina jajja wakatobanga ogamba jajja wange jajja tibwabula gwe bawa erinnya mu bukadde tibwabula yaani Museveni. Awo nno otuuse ku nsonga. Weda agamba tibu. Omunene mu igamba. Tekirabangako. Abantu balina love. Abantu bamubuulidde ebizibu ebiri mu ggwanga. Ku makya tubadde wano. Yatugeza okutuuka eri eri olaba emiti giri. Nze deployment yamanyi nga basikala abamu bali ku miti abamu bali eyo beekwese. Buzibu ki obuba buliwo. President ekyogamba oyagala kungamba nti His Excellency bwatuuka awantu abantu babagenda menye mateeko bakiki kuba abasirikale balaba abamu bavudde eri nga bayita wano webati bali eri bapaakinze ku luzzi okusookera ddala tekiri wano wokka wabula kiri uganda yonna kasita kiva nti nannyini nsi His Excellency Obasanjo Kyagulanyi Ssentamu agenda okubuuza abantu be
balonzi be amaje gajane gaino kuchimanya chimu chimu ntikaba kama babwe omwe omusoro sente za tola kwa mujina ni mamusoro so shegeza chi obuchichizi bukulaga chi obuchichizi bukulaga chi munji omusajja muchichize ashumanyi njinyini nsi mwali buli wajjo abera u security nzemba sabe chimu chimu aba amaje bave mukwera bisa Wewe bayina milimu bajine dala ku ground bakumeze excellence sawa bachagula ni center mukwaye kama wabo ateba jukrenti abasubiza akakadde owa pitwa afuna kakadde owa 7 afuna kakadde owa form 6 gweyongerayo wabo aha subira mu bibulido yabade jeno biwoshi nda bonanze bakaka se chimchimu president yasimbo de kujja Oya wadde era chimanyenchi asibya abana babenge omusajjo yo Oyo pasebo jeno mulamba jeno biwoshi ne mwana mwata sha wa Bobby bwe batu babadde ngapatanya kunsonga engejeri mukutambulamu naye ngachenyizo kubanga nkugamba tukubaka sevo kanyama tukubaka sevo kanyama tukuwa ntukuwa wali tukutusaka obaka obwenja olokakai tukwenda awali abakulembeze bafe abakulembeze bafo bwe batudde tulaliko kubanga tula bachi ekigenda mu maso ne president agenda kubanga ayogerako eri egwanga obo katagera ke nkugamba ta president agenda kubanga ayogerako eri egwanga niko gera ko yabantu aba Anga, abo ba presidenti, tumuinaha, elizoba.
Oh Uganda, may God uphold thee. We lay our future in thy hands. United, free for liberty together we'll always stand. Oh Rugamba, kururawe, dunia shware chirunga. Julia Shale Chirunga, Orugamba, Ururawe, Julia Shale Chirunga, Julia Shemeru Uyugande, Orutalo, Orutalo, Galuete, Juliambale, Oko Juliambale, Gule, Juliambale, Gule, Orutalo, Galuete, Juliambale, Gule. Tulifi mamu yugane pia People power Ma, c'est bon, c'est bien d'accord A ti côté de Bibi Wyatt, c'est Wyatt, c'est DJ Mic check, 1, 2. DJ mic check, 1, 2. DJ mic check, 1, 2. 1, 2, 1, 2. People power! Our power! In EP. Raw. Cha. Abantu batoro abantu ba football mbatangirire muno mwe bare kwija kutangira president White Okeny president omwize kutangira tari president wa national unity platform young president wa republic of uganda Nemukawa Mutang to the State House and there, now I'm home with the State House and there. Mukawa Kalkata. People power! Our power! If you know Yakal Magazine, we want to be a Chalkalam Katoito, Yakalam Zamu, to get a Tandaka program immediately in Sara. Mkotaga in Sara. DJ. Ntetagom Savi Pastor. Immediately IJ at Hesara, Tutanike Sara, Tantumara, Ntuzina Anthem Z Isak, Ntuzina Anthem ya Uganda, Ntuzina Anthem ya Toro, Ntuzina Anthem ya People Power. Bampa bora mungu zina zina zvoire twino kuzina ekizina cho kama bwa toro aro mtoro mungu hano iniraka ijo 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 speedi ijo yu yango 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 ee tani ke kizina cho kama bwa toro People power People power akutambo mukama waitu Aho, Pastor Wema.